Zidembe lyo buntu bibuzo bingi ansa zichali ntono nakulwa lero nyina ombaka wa parliament ombaka omuchala owa Kampala district onalebo shame Malende gotugeno kubanga tuwayam ku nsonga ezenja oloka musabe atubuzeko atebuterevu tugende maso nensonga mprogramu efene yazukuka nensonga onalebo science okulaba ku BBS Terefayina efe kale sebo ne yanziza nyo ne yanzege mukulu morisi anjagala kusoka kwebaza staff ne management yone ya BBS Terefayina okutuwa ngomukisa guno okujja nitubanga tubako ebirozo atena fe byetuteeka ku meza oba okusula amalobozi g'abantu baffe njagala ku salamu sako mwena abatulaba abantu basaba sajja kabaka tibannange mbalamusiza nnyo mukama katonda abeerenga abawa buli omukyasinga okwagala nsaasira abafiiriddwa banna ekitalo nnyo kitalo ddala era njagala kubeera nga ngomya naabo abali mu mbeera enzibu yonna nti bannange buli kizibu kibeerawo naye ate tulina okwekwata mukama oluvannyuma kimala ne kibeeranga kivaawo fe mu Qur'ani katonda yatugamba fa inna ma'al usri yusra timazima wabeera ddala obuzibu ate oluvannyuma katonda ateekawo obwangu n'olwekyo gumawo w'oli mukama ate ajja kubeera ng'akuyamba oluvannyuma tujja kusibatuka pozi Morris njagala kubeera nga njozaayo z'okusookera ddala abaana baffe abatuuse kukula lino eryokuba nti bagenda kutuula ebibuuzo ebya siniya eyookuna era nenjagala just kubakubiriza ekisingako obukulu amaanyi gonna ge mbadde mutaddemu mu kusoma ebibala bigenda kulabika kati naye weewale kye bayita okukopa weewale okukwatirwa ku sayidi enfu ey'amateeka agateekeddwawo n'olwekyo buli muyizi beera ng'ogoberera ebyo ebiragiro ebikuweereddwa obeere nga tokwatibwa mize mikyamu gya kukopa obeere nga owandiika answers nga bw'ozitegeera weewale okubeera nga oyingizaamu ebintu ebirala byonna mukama abeerenga abawa omukisa era mubeerenga muyita with the flying colors mu Kampala district mulimu amasomero mangi nyongera n'ebitundu ebirala naye tugamba nti mu buli mbeera tusigala tupushinga twagala abaana baffe abeerenga bayita with flying colors mpozi n'ekirala kyakugezaako okujjukiza abantu nti omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu akyayimiridde wamu n'abantu era agambye nti abalamusaako mwenna muti mwebale nnyo buli omu gyatuusaako engalo akimanyi nti okusomozebwa kukyali kungi naye tusigale nga twekutte kitole bwe tuba nga twekutte kitole okusomozebwa okw'enjalo kwe tuyitamu tujja kulwaniramu kubeere nga kuvaawo Shamim Malende gwomwogera naye ombaka omukyalo owa Kampala era nga Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wange yannonda okubeera shadow minister ow'ensonga z'amateeka ate nga ne ku lukiiko olukulembera NUP ntuulako nga alungamya ku nsonga z'amateeka ate ng'era nina law firm ya Malende and Company Advocates era nga ndi advocate ndi commissioner for oaths ate nga ndi notary public tweyanziza tweyanzege mukulu Morris okubanga mutuwadde omukisa guno wewa neyanziza nnyo nange neyanzege message yowadde abaana abo abagenda okutula ebibuuzo obutakopa baatugamba nti kasitookoppa wano kitegeeza ne gye bujja maaso ogenda kuba okopa bw'onootuka mu senior 6 oyagala kukopa ku university okope ate ne mu interviews ogenda okukola eyo ng'oyagala emirimu era okope kinaatuka ne mukola emirimu era obeere ng'okopa bukopi anti ne mu bukulembezeera bebamu b'osanga nebagamba nti yabbye akalulu yabbye sente z'omuwi w'omusolo n'ebirala biva mu kukopa era bwe tulaba nga buli mubbi kati abbye sente z'omuwi w'omusolo tugambe nti oyaakana ebibuuzo yakopa bikope oba oliawo tiyakozesa mutwe gwe onalebo nsanyusa okulaba naye otukidde ku nsonga y'ebigenda maaso mu Palamenti Palamenti nga tenyuma amawulire agavaayo twalabye amalaka nga baagala kugwa mu baka Zaake malaka tuwulira akatambike ngaberaba kwogerako ebintu bingi abakyala ne bavaayo ne bagera n'eddoboozi ery'omwanguka ku nsonga ya Zaake n'obulumi obuyitirivu ennyo ddala kiki ekireeta embeera eyo mu Palamenti kakati neyanzize ekibuuzo ekyo kati tuyina ekizibu ekinene nga Uganda ng'eggwanga nti institutions abantu zebaateekamu obwesigo bazi basuubira nti ze zirina okubanga zifrontinga ebintu ebibakwatako ebibaluma za olumu besanga okuzisanga ng'ate byezikola olumu si bye byezandibadde zikola mu kiseera ekyo obanga byeziteesaako si byandibadde bitesebwako essaawa eno abantu bakkiririza mu organs of government eya executive eya legislature ne judiciary tisenga ebyo bisatu biba bikola bulungi eggwanga liba litebenkedde ya naye kaakati lwaki ntandikidde nti tulina ekizibu ekinene ng'eggwanga oba ogenda kutundira ensonga za honorable Zaake nga bwe ziri kati mu parliament oba ebiri mu parliament ne sinakwono yekka naye engeri gye zeetambulamu
olaba nga tuyina ekizibu ekigazi ng'eggwanga. Kati ekibuzo ekisooka kye tubuuza oba munnayuganda kyabuuza era nze bannakampala kye baŋŋambye nti naye ddala okusookera ddala Palamenti ya Uganda mu mateeka yateekebwawo kukola ki? Kuba bwe tuwulira ensonga ezabadde mu Palamenti. Kubaga amateeka n'okulondoola Esasanya n'okualokitinga funds ez'eggwanga. Okutuusa amaloboozi g'abantu mu fuula ya Palamenti okusobola okuba nga wabaawo ekikolebwako okukyusa ebintu ebiruma abantu ng'emisolo egiyitiddwa mungi, abantu abagobebwa bakolera, abantu abasibiddwa awatali musango, abantu issues ez affecting abantu, abantu abalina okunyigirizibwa mu butale we bakolera n'ebifo eby'enjawulo, boda boda byonna. Those are some of the issues ebirina okubanga biteesebwako. Kakati olwaleero bw'otunda ekyadde mu Palamenti ya Uganda ng'ogenda okusooka okidiscuss ng'oba okianalyze nga ky'osooka okulaba nti ekyo ekyaleeteddwa mu Palamenti gy'egimu ku mirimu gya Palamenti ansi eri nti nedda. Emirimu gya Palamenti si kugonjoola abantu abasoowaganye. Ababiri ababaka ba Palamenti. Yes. Nti bwe tunaabeera wano n'ensoowagana ne mubaka munnange katugambe Morris oli mutuli bakabaka ffembi ne tubaako we tuyombedde oba ne mbaka ebigambo by'enjogedde bitakusanyusizza. Te Palamenti kati bwe buddukiro. Bwe neetuula nga mpanika omukono oba nga afuna munange nga matichimpisize wonange nkiteekemu amaanyi nga ngamba yo bannanga abalala nti musupportinge tuberenge yo yefuka mata yaki ya Palamenti. Tetuganye musobola okubanga mwasowaganya abantu ababiri nti waliwo yakunyiziza naye wamunyiziza naye ekibuzo kiri nti ku floor ya Palamenti we kino okuleetebwa. Mwenyiriza bali tyavumbire na Palamenti munda. Aha, tyamuvumbire na precincts za Palamenti. Ekibuzo kiri nti Palamenti yaino okusolovinga ekyo. Echo chikuru nnyo kakati olwokubanga bwetwetegereza mirimu gya Palamenti yonna nga temulimu mu mirimu emikulu egiri mu constitution gya Palamenti temulimu kuba nti eneetuuzanga abasowaganya ababiri ne batesaako mu lutuula lwa Palamenti olwokuba nti tekiriimu munnayuganda asookerwa ku wabodaboda ali mu kubona munago basikambula buli lunaku owakatale abonabona atundira ku luguudo gwe bajjako oyo alaba nga anoonya wanyigirizibwa anoonya eddoboozi ly'okulaba nga lyongera okutuuka bwe alengera nga muteesa ku ekyo amaanyi gamuggwamu. Omuntu avugira mu Kampala nga efuladinga amataba buli mwamu ebinnya biyitiridde sente zaafuluma tetumanyi kye zaakola ezaasooka abantu bakyabuuza accountability nga mubaza ku issue yani gwe baavumye. Kakati abantu baba balaba nti ekisooka ekyo kikyamu era ekyo kikyamu okuleta ensonga eziri personal nezitesebwa ku floor ya Palamenti nga waliwo ensonga nyingi ezikyaluma abantu abantu zebala ntezikolwako ekyo kyekisooka. Ekyokubiri nti waliwo kye tuyita zetujja ziyita oba double standards nti twali tulabyeko emabega obukuusa. Yes, twali tulabyeko emabega nga waliwo okusowagana okubadde ku floor ya Palamenti ababaka ne bakubibwa ne bamenyebwa emigongo abalala oyennyini honorable Zaake yagendako ne amaze bbanga nga atambulira mu ki mu kiguni nga bamusiba ku kugulu naye nga effekti zaakyo kyonna kyava kuba nti yali ayina ngeri gy'ayisiddwa ku Palamenti n'ababaka abalala bakyalina obuvune nakati. Ekibuzo kiri nti kiki ekyakolebwawo nga bakubiddwa na ku floor ya Palamenti nga balwanira ensonga ya munnayuganda ate ekyewuunyisa ani oyo yavunaanibwa ku kukuba abo era yavunaanibwawa. Bwe baali bakubye ababaka kangambe hanga honorable Zaake baamukuba ogusooka nga bamukubidde ku floor ya Palamenti eyamukuba kye kyatuuka baali bamuvunaanye. House yakola etya leadership ya Palamenti ebiseerebwe yakola etya okulaba nti omuntu akoze ki akoleddwako. Ekyokubiri tulina nga ba honorable nambo ze baabamenya emigongo naye mukyala. House etulamu abakyala baba menyera ku floor ya Palamenti emigongo nga bateesa ku nsonga eruma mu Uganda asookerwako. Ekibuzo kiri nti bo bwe baba kuba waliwo ekyakolebwa kati kyempisa. Yes, waliwo akatambi kano nga omukyala ali mu kwogera ng'agamba nti ensonga ekwata ku mukyala omu ebekutte ku bakyala bonna mu Palamenti. Waliwo omukyala yavaayo ne message eyogera bw'etyo nga bakubye nambooze era ekyo kyennyini kyetugamba kyempisa double standards nti bw'onooleeta ensonga ekwata ku mukyalo omu n'ogamba nti ono omukyala tumulwanirire nga baayombedde ebweru wa Palamenti oba yanyigidde ebweru wa Palamenti tekitegeeza nti teyanyiize oba tebaamunyiizizza. Naye ekibuzo kiri nti ate ono gwe baakubira ku floor ya Palamenti nga naye mukyala waliwo statement eyali evuddeyoko ng'ekondomigeyenkanankana etuuka n'okugamba nti ono tumugobe mu Palamenti yaffe ekyo eyo naye statement nnene bw'ogamba nti ono tumugobe mu Palamenti yaffe oba ogiowuniza ate nga Palamenti yabannayuganda si yaffe abaliyo ffe tubeera tusula maloboozi tubalonda bulonzi mutulonda bulonzi era naye ona Zaake ayina